Ampuliriza nzikiriza nkulamuseeko munnange era nkwebaza olw'egyo gyonna egikutuuyanya. Ne leero nze wuuyo era nga nkomeddewo mu kitabo kyaffe kino Abantu balamu Kkoyi nga tuli mu ssuula Omulogo Kkoyi. Mu kitundu kyaffe ekiyise era twabadde mu ssuula eno yennyini ng'omwo twalabiddemu munnaffe ng'amaze okugula ekibanja naye nga kirabika waliwo abatakimwagaliza era ebimu ku bye twalabidde mu kitundu kyaffe ekyo bwe babadde bagenze ne munne okulima baasisinkanye ebyawongo mu nnimiro munne n'amugamba nga ye bw'asobola okubisitulawo era n'amusibaako obusente bw'amusaba wabula ono yali tannaba na kubumuwa nga ye munne yabibagudde dda. Ebyabatuuseeko ndowooza mubijjukira era bwe twafundikiridde ekitundu ekyo nga tutegeezezza nti munne bambi yagwamu n'akazoole ne yeeyambula ng'ayita bukunya n'ebirala nga bwe mubijjukira. Mpozi kye nzijukira mu kitundu kyaffe ekyo nababuuzizzaamu olugero nga njagala alumanyi alutunnyonnyola amakulu gaalwo. Abamu baagezezzaako waliwo eyanumbye ku kibanja kyange ekya WhatsApp yaŋŋaanye okumwogera erinnya naye munnange bye wayogedde byabadde bifu nnyo nnyini ddala tebiriraanirako ddala wadde ku kituufu naye ogwo si musango kasita wagezezzaako waliwo ab'oluzungu kye boogera naye nga bwe tuli mu Luganda eyo sijja kugendayo. Olugero lwabadde nti ekimmanje bwe kita ensuwa nga lujjo amakulu gaalwo nga ngeetaaga n'okutunnyonnyola ku bigambo ebirimu ebigumugumukko naye kirabika mwagezezzaako abagezezzaako nange kaneegatte ku kugezaako kwammwe tufune ekituufu. Ekimmanje kika kya muddo kati kyeyambisibwa kikwata nnyo nnyini ddala. Luusi ensuwa bwe zaabanga zikubyemu olunyanfa baafunanga ekimmanje ekyo ne bakikunya ne bakisonseka mu nnyanfa z'ensuwa oba kitegeerekeka. Kati ensuwa bwe yaddangamu n'eta oluvannyuma lw'okusaamu ekimmanje ekyo ensuwa n'eddamu n'eta, of course ensuwa yafuukirangawo olujjo. Jjukira olujjo bye bibajjo by'ensuwa ng'eyatise bwatisi bye bibajjo by'ensuwa. Kati olugero nga lugamba nti ekimmanje bwe kita ensuwa nga lujjo. Agamu ku makulu g'olugero luno nti waliwo ebintu ebimu ebibeera eby'omugaso mu bulamu bwaffe nga kavuna bituvaako munnaffe nga naffe twandifuuka empyo oba olujjo. Ndowooza mbazzeemu bamikwano munansaasira okumala obudde bwammwe nga ndi mu kubannyonnyola bye simanyi oba bibawoomera naye munsaasire. Kati butereevu munzikirize mbatwalirewo mu kitundu kyaffe eky'olwaleero nga tugenda mu ssuula era nga tulikyali mu ssuula Omulogo Kkoyi. Nkwagaliza okuwuliriza obulungi. Ebyokusisinkana ebyawongo mu nnimiro biba bifuuse eby'abagenzi ate n'enkuba ekikangabwa. Katakinde ennyumba yange olunaku lwakyanga endala omusana gwakeera kweberengula n'okubengeya ebirime kaabula katono n'omutaka w'eggango agugunge olwokubiri. Mu nnimiro twawunyeyo buwunyi ne tugudduka. Olwamala okulya nga ndeka bantu bange mu gy'awaka ngende ku maduuka nguleyo akayaayaanirwa ennyo bannamukadde ka caayi kalungwe kagende bukwakku, waakiri ndeeteyo kawaafu kilo, sukaali ye namugula busanga, bukanga bwa nsimbi. Mbava mu dduuka ng'ebyange bindimu 5 omuntu kwe kumpita erinnya Nakebuka Maguka nga ntidde nga sisuubira mumanye mu kitundu kino. Amaaso gaagwa ku wa mukwano nfanfe bwe twali nga naakava ewa sseŋŋange yampenya mbuuse ndalidde ebigule mbisudde ku lingi tuuto tugwaŋŋanye mu bifuba. Okulamusiganya bwe kwaggwa yantwala we yali amiimira kasooda nange n'akangulira aka Pepsi. Twamuwuuta eno tuwaya ebingi. Twatuuka ne ku byali bindiira munda ng'ekigenge n'okuntujjanga ebbwa ly'amasira. Musajja wattu yansaasira. Tuba twawukana n'ansaba nzire ewuwe ansalire ku g'enkolwa
kwe kunkomekkereza n'obugero kakiyita waggulu n'ekitatta muyima. Nadda eka kawungeezi nga nvulubanya eri omwoki wa gonja anti ng'omulokozi mmufunye kuba nnali mpugira kungulu nkutte na ku kisamba. Mba naakatuuka sinnassa bintu wansi ebigambo baabinjokera ku wankaaki nti munnange twafudde dda mukulu ekibadde wano eggeege oba ekigwengeregwengere kizze wano nga kikoona amagatto betto to beddo do nga bekitusemberedde kwe kwogera mu guloboozi ogw'ekinnyindwa nga bw'owulira ow'ekibobe oba ng'eyamira bw'ayogera. Kitubuuzizza oba tukirabidde ku muntu gwe kinoonya bwe tudumye ne kiryolyoma nti tulabagane gye bujja, naye bwe muwulira ekibolooga n'emiranga nga ntuuse mu muwafu nga banzise. Tutidde ebitagambika. Mukulu bwe tukuwulidde ne tulyoka tweggula. Gundi wano tewaasoboke. Kirabika guli musambwa bwe gutaba gwo majiini ge tuwulira e Mombasa oba e Tanzania. Nabalimbya ng'abato nti balimba. Bansazisa ebyappa. Kyamaze kulaba nga nfuuse ow'eruwunga ne kiryoka kijja. Katanno totoolikane. Nalaba bagugubye, basimbye n'amannyo. Bambuusabuusa n'ekyokuva ku mwenge nti kyandiba ng'okombyeko. Munnange nga mpondooka nga bwe neetema engalike ne mbakkiriza. Oluvannyuma kwe kusaba ekkalaayi mbugumye ku tuzzi tuveemu empewo. Ebweru naliyo bw'omu baali batetemuse tebakyasobola kusala ly'ebweru. Bwe namala okugeyiwa ku nnyama y'envunyu nga tukwata kyaggulo buli omu kudda mu ndiri kwebaza muzimbi. Mu matutuma agaasooka nawulira ebyegiriisiza ku nzizi waggulu mu kasolya. Bannange, enzizi tebagamba zino gye tusena amazzi. Enzizi giba miti mu kasolya egikayambako okuguma. Eyo ze tuyita enzizi. Muzitegedde bannange? Agambye mu matutuma agaasooka nawulira ebyegiriisiza ku nzizi waggulu mu kasolya. Kwe kumulisa ttooki ndabe buwundo oba mmese ng'ati tetubirina mpozi ebizezengere nga bye bizze okulya obugenyi. Olwagiwanika mbimuliseemu yamyansa lumu teyaddamu. Omukono gwalemerayo waggulu gukakanyaliddeyo. Ebintu bitandise okuntimpulira mu kibululu nkubye ku nduulu nga nfa. Abali mu mattansejjere bawawamukira mu ntiisa nti kiki abaffe lubagudde maama. Baaluggulira ku ppata bibaseesezza bibakakaatudde embooko z'envubu bwe bibasitula bibamegguza ku bisenge ne lubala. Nadumira ku luggi nduggule nga kkonkonere luli gguluggulu luliggiddwa enninga. Enduulu twazitakiza ab'omuliraano kata bajjire mu nkutu. Baatubuuza ogubadde naye ng'oluggi lusibe. Tuli mu kuguguuligana na bintu bitutigomya. Embooko zifuuse embooko. Abantu baakanda kulusindika nga lugaanye. Bwe baalaba tekibamalire balusambye luguddemu. Bayingidde nga tuvuyira muli tuulubadde emizizima gy'embooko. Kasita lwaggulwa ebyali bituswabula nga bimyansa tebyadda. Sitaani wa buyinza. Buli kyali mu nju kyali. Kyonna kyonna kisiigiddwa pupu empitambi nga bikisawusa eri. Twabanyumizaako bikenenule anti omudduukiriza ajja kulaba na kusunga. Nga tuwulubadde, tutunguutudde, tutuulikanye. Bambi omu yabuukana lubale ku kalindaminyira nga katonyolokoka musaayi nga ppala akooneddwa. Twasula ku muliraano. Bwe bwakya basajja bange baasibamu ttaddaata zaabwe kudda ku butaka si kulwa nga bafuuka ab'emmese okumala ebibamba. Nasiba enju nzikirire ewa munywanyi. Natuukayo nfumye ngubye olwaloola okutukunguzza ng'etukuba ku bisagazi olw'ekkuba okuba ery'ebinnya. Omugoba bwe yabanga abisala yeenyigirizanga ku ludda gye byali bikongedde enfuufu. Olw'ebitaba okuba enkumu twagenda tuboyaanira tutyo. Bwe ntuuka we nviiramu nasooka kwekunkumulako kanyale n'akafuufu nga nkozesa akatambaala
wabula nga nsogonyose, njidde butefe, nkooye n'ey'oku maviivi nga tekyasaka, ntunulaga nkanusse ng'omukulu aliira ku kabezo, ninga mugogge. Eky'omukisa omwami gwe nasangawo kuba omukyala nnyina yali amuyise bakubirire, ono n'asigala alabirira amabujje okutuusa nnyaabwe lwe zirizza. Yankwangirawo kibya ky'obuugi n'emimmonde emikalirire. Yanzaala yankwakkula mu ngalo zaawe ettanda, si bya mpola. Nagisokomera n'ensindisa bigere. Namusaba ebbenseni nnaabeko akafuufu, nandagira amazzi ng'ajje mu ttogero eriri ku kinaabiro. Bwe namala okugeeyiwako nga nkyusa nga nzira mu ngoye endala. Namupeeka ntwala ew'omugezigezi ow'amazima kuba nali ntudde ku mpami, anti ebyali binguddeko nali nabimufuuye dda. Twateesa tukeere mu bunyonyi tugikwate mumwa tulyoke tugende Kateera mu ssingo. Twakeera nnyo ne tusottaka mipiira ebiri kuba twali baakudda ku olwo lwennyini. Musajja wattu abaana yabasigira nnamukadde mulirwana we n'amulekera eby'okubagabirira nga twejjawo. Baasi zaatuyitangako kafuumuuko na kutulekera eggigi ly'enfuufu. Obusozi bwe twavangako akagaali n'empalula. Tuba tuli wakati w'olugendo ne tugwa ku mulambo omusu mbu yagubaamu mmotoka ng'agoba enseenene. Gwali gubikkiddwako essuuka ebusukka kkubo. Tetwayimirira, twali tugenda walako. Munywanyi kwe kuŋŋamba tuli ba mukisa gye tugenda tujja kumusangayo. Konze nti, lwaki oyogera ebyo mu kifo ky'okunakuwalirako omwana w'abandi afiiridde mu maanyi? Okinagguka bukinagguse? Ko ye towulirangako ku njogera egamba nti oli wa mukisa ng'asanga omulambo? Namuddamu nga bwe njiwulira naye nga bwe sibitwala ng'ekikulu. Ye omulambo gugwa gutya ddala era ne guwa gutya omukisa? Ng'oyo aba afudde obulamu abatabwagala? Okwo kwe kudaalira abaafa ng'olumbe bwe lutusse okutumalawo nga ggwe oli ku lumondo olya. Ko ye ssebo wange ez'akalimpaka bulijjo zinyagirwa mu ssaazi. Nazzikuno omulambo tegumala gasangibwa nga gugaŋŋanamye awo, era abantu okugusanga nga gwanga mujja avuga. Bwe baakuŋŋaananga nga bakuma n'ogwoto babeerawo okutuusa ababeeru banaalabika. Olwo n'atwalibwa. Bwe baabulanga omwami yabalagiranga n'okumuziika, era oluusi yabasabanga n'ente ey'enziisi asobole okubawa ekifo w'anaaziikibwa, oba kale okumutwala, naye ng'okunyolwa n'ennyiike bijula okubatta. Konze naye kati simanyi oba bazzukulu baffe balikikola kuba tufuuse ensolo, buli omu ayagala kugajambula munne kumulya. Tolaba kindiko? Oye, ate ggwe omwayoza n'oyanika mu ttaka. Ebyo twabinyumya nga bw'anyoola omusumaali. Twalwa edda ne tutuuka ewa Kamaanya. Waliwo ekiggwa ky'amasabo 3. Abalwadde baali wali nga basiisidde. Twasimba na lwakasota. Ffe twali ba mukisa, twali baakuna, n'abalala bwe bajja olujja lwakubako kawewa. Abalwadde nga gwakolako yagenda. Oluwalo lwaffe bwe lwatuuka nga twambulamu ngatto zimalinnyisa okuyingira. Mu lutikko Ssenkulu yali ku katuuti alabye ku kyoto omuli enjakisi z'obuti bwa kibeere n'obusaana. Yeesumika ebifundikwa bw'embugo ebitoneddwa mu matembe n'ensimbi. Yenna anaanise obukomo bw'omusaga. Ku mikono atikkidde n'omukinga ng'akutte enkinga y'enkambo nga bw'akommonta ey'amuwanga mitwe 3. Agombezza amagulu ng'omuwadi ali omupunga ku lusaniya. Mu maaso ge waali waaliriddwa omweso gw'akozesa ku ddiba ly'endiga nga gulimu emmwanyi, empiki, empeta z'abakulu n'ensimbi z'omwera, ensimbi engezi n'ensiru, amatembe, amannyo g'ensolo gye saategeera, amasonko n'obuntu obutungiddwa mu mbugo. Ku mabbali w'ekituuti
waali weebulunguddwa amafumu amatule, emyambe n'emikuutu ng'emisa girabye waggulu. Natuula mu maaso ge, yasooka kutulamusa n'atubuuza ku ffembi ani azze okukeberebwa. Konze, Ssaalongo nze kamwa koogera ndi bubi nfa, ntudde ku maggwa na nkato era mmengeya. Ko ye yoola ku nsimbi ozoogereremu osabe by'oyagala, amannya go ag'omuziro bikulu nnyo tobyerabira. Nabikola mu kaama nemizzaawo. Yazitankuula bwaziweeweeta, bwazikuba ku ddiba, nansoma bwe ndi enfuuzi nga bwe nagula ekibanja ekirimu ebigombaganye. Kyasimbwamu eddagala era ntengeetera ku mumwa gwa ntaana. Yambuuza si bwe kiri? Konze, nedda sikirina, nsuubira kukifuna bufunyi, wabula byandiba biva ku mulimo. Mandwa yeekuba enkinga mu kifuba ne ku ddiba emirundi 3 n'agamba, kampite musajja mukulu muwanga yalina engatto n'eriiso eryogi. Yayayuuya nga bw'abejjagalamu. Yambuuza, ndaala muzzukulu, mwebale kutengejja, ndabye ng'oli ku njega. Konze, naawe jjajja weebale kujjanjaba n'okukuuma, naye ndi kujjiribwa Ssaalongo emabega mbi. Ko jjajja, muzzukulu mwana wange, ogw'ekibanja n'ennyumba etemya ng'omuntu byebiikalu nsambulira. Wattu bino bivudde ku kasolo ne birinya enkandaggo. Si kirala buno bujja na mpiiga ebyajjula mulirwanaawo kamulingiza. Yasomboola eyo yonna namuzisa, konkomaza, ekibanja akyagala kimuddire. Uno yasibaga dda, yakisibaga. Kikokootere yakisiba n'eddagala lya mirundi 10 beddu. Erimu liri mu gganja y'ente ey'okugulu kwa kkono, eddala mu ssonko eryasonsekebwa mu mazzi g'ekisasi. Ery'emmanju liri mu mutwe gw'enkofu n'akayinja k'omusota. Mwatu yakuyoola n'ettaka ly'omu luyiira lw'ekigere. Waliwo lye bassa mu bibya omuli kunsu atannazibula, n'abisimba ku buli nsonda yaakyo era abisitamako mu masumi. Laba takwagaliza nakagafumba mbw'owulire ddala amaka gameremu n'olumbugu. Ndaba wajjiirwa n'ebyomunju byonna, ate era n'ebyakukubira mu nju gaali mayembe ga kifaalu na jjiini. Nedda. Naye nno singa tewasalwa nsiriba na mizimu gy'ababo kukutaatira, singa wagenda enviiri gye zittira ng'omuddo, era okyalimu akatomasi. Mpuliriza, nkusaba onzikirize. Ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno omulogokkoi nkifundikirire wano. Bannaffe bateredde mu ssabo, bali mu kulagulwa. Jjajja amubuuzizza nti ku byenkunnyonnyodde okyalimu akatomasi. Ebinaddako tubisange mu kanaddako. Mubeere bulungi, mweraba.